Banaye, mwesabire nyo, wana Uganda mwesabire nyo. Sammy Owa the Mighty Family, aina cha gamba wano. Funa senteze, kakasa wakakasa ntechidako agenda kwambula, emisana tuku ku street buli omwakulabye. Ye omukulu kaziwe Bashiri bachamu kuba ebya shira gashumba na byombi ina buterevu mukwano gwangene kujukiza nti oliku jika media ensibuko ya mawulire botana bakubango subscribing gena maso subscribing likinga commentinga tusobola kuba ngamonange tutambula fena emabigaka omonange bana Uganda banji bavudde yonga seba sanyufu eri mwana mulenzi ono Sammy Owa the Mighty Family eranga bagamba monange munanfusi eranga bagamba yitali mu kibina kyabwe echa NUP omanyi munnange abana Uganda basinga bo beyitaba NUP kakati no omukulu ono avuddeyo era asinzidde wali muddwaliro nabako byatugamba wabula wawuliriza obulungi munnange statement ye oyinza okwekanga nogamba ate kakati akatambi kakyuse naye nawe mwewulirireko banana mwesabire nyo bana Uganda mwesabire nyo simanyi na kumanya oba bagamba mubiwulira naye mwesabire nyo ku kitanda wano ndabiddewo ebintu bingi nnyo era ndayika nagenda okuva wano nga neeyongeddeko obukulu bwa myaka ng'etaano naye mu byonna kankubuulira ebirinza okuyamba weerwaneko emmere eno gy'olaba olunaku bagireeta emirundi ena mwe muli ekyenkya ne baleeta awo lanci nga tennatuuka ne baleeta ate ku lanci ssaawa nga musanvu ne baleeta dina ne baleeta ne ssapa ebintu bino baleeta ebyenjawulo kati w'ogenda otereera mu bakuwa olupapula n'osayininga by'oyagala naye omuntu asavinga emmere eno mu malwaliro buli puleeti agibaguza emitwalo eina egy'e Uganda ze 40 dollars oba 40 dirhams naye sente ezo mu kusooka nali manyi ziri ku bbiiru yange naye ne baŋŋamba nedda emmere ya gavumenti naye omulwadde n'obeera mu ddwaliro gavumenti netasobola yadde okufandinga akacupa k'amazzi ng'oli mu ddwaliro ow'omusolo buli kimu naye nga tebasobola yadde kufandinga akacupa k'amazzi naawe oli awo odda mu bantu n'oyogera nti Museveni simanyi buli ki Museveni yaleeta emirembe eddagala olyeggulira ow'omusolo oli mu ddwaliro mbuli ya gavumenti essuuka zino zikyusibwa buli lunaku kyetasuubira nti kiri emulamu ojja mu ddwaliro muno tewabeerawo omuntu akuggirako muve mu bino n'olwala ne bakutuma essuuka ne bakufunira ebinaakuyambako mu ddwaliro wano jjanga w'oli kale ndabye ebintu bingi Katonda wanampa chansi ey'okuva wano ebyokulwanirira ate ndabye bingi nnyo era obudde obuleekaana nja kuba na butono nnyo actually nanga abantu abamu ngenda bafuula ababujingo bange ngawola pulezidenti waalina bujingo nti ne waayasamata muddamu abantu abamu nange nyinza obafuula bujingo mu mbeera yonna buterevu mukwano gwange emboozi bwetyo bweri jjukira ono yagendera mu bulwadde buno ono yali talina kirungi kyonna kyayogerera kibiina ekya NUP era ono yagenda agamba munnange principal naye kakati asaba banyambe talina kyagenda kubanga ayamba ggwanga Uganda era nga awanda busagwa ye ng'agamba munnange kaddeyo mu kibiina kye saawa zino agamba nedda kakati n'ekibiina
byona mubiwulide buterevu naye yo ngankujeyo nsonga yemu eyo munange bya bufuzi banje tukimanye bulonji nti politics is a dirty game era obanga onagenda mu politics munange oyina okugumira emikira okukoonako uba tosobola mazina ganchima muganda wange oyina kubyesonywa bwesonyi banje mwaliwo abawulizanga programu eyo mukulu kazibwe bashiri era ne bisere bi yali agala kwesimbawo era yavangayo munange nayogera ebigambo omuntu oba oliawo byandigambye nti oyo yandibadde mukulembeze wange era wowo wulira statement ze yakolanga munange nga wotalonda oyo olondani nawe weewulireko nange nakyemalira akozesa sente okwenywereza mbuyinza naye wofuna sente ze kakasa bukakasa nti ekiddako agenda kukwambula emisana tuku ku street buli omwakulabe kyentegeeza ajja kukakasa nti abantu bategedde nti walidde he must make sure tageti ye ebeera ki bwebutu yabikolanga tageti ebeera ki one okulaga bobadde nabo mukumuzoganya oba mukumuvuganya nti ono ali mayite ali waggulu wammwe era mmwe temuli impenetrable temuli kisenge kitasobola kuyingirwamu temulina maanyi ganjawulo temuli bakitalo nga bwemulowooza twali tulabye abadde n'emirembe engalo mwewagawaga mulowooza n'olwo tusobola okumubajjako ne tumutwala nadda ku sayidi yaffe this creates a shiver of lack of confidence n'okugwamu amaanyi oga olaba n'ono agenze oba nange kyabika kyetulimu kikyamu kyabika twali kuki olaba n'ono agenze that's one kasita ekyo kijja mu bwongo bw'abantu nakyemalira abeera ku lusozi nga kkirira abeera kaserengeto ng'ategedde asoba n'okugyako emikono ng'ategedde kati bano mbalina wabula ebyo byonna nga biwedde musajja mukulu yavuddeyo n'ayogera lwatu nti agenda kwegatta ku MK Project eyo munnange y'omukulu Jeno Mohoze era ng'abantu abasinga bagamba musajja gwe watuyitamu musajja gwe walya naye byonna mubiwulidde yabyogerako mu programu ze wabula neyo nga nkujje mukwano gwange ekyo ekitambula mu Kampala ye trendi mwana muwala Shira Gashumba gye yatuleetedde muganda wange Shira Gashumba emega kawo yafulumya akafaananyi munnange nga ebitundu by'oku mubiri ebisinga biri uncovered era munnange ba bebi mu Kampala batandisedde okuba nga bettanira olugoye olwo oba omusono ogwo era nga nabo beekuba ennaku zino obukumba nga mu butuufu Southern Party yo munnange bagiwadde akagoye katono nnyo kale nga ebitundu ebisinga eby'omubiri oba obiraba bulungi munnange eyo ye trendi eriko gw'atannagiraba yiyo ginoonyeeko naye nga buterevu mukwano wange nkujjukiza nti obadde ku jjika media ensibuko ya mawulire gw'otanaba kuba ng'osubscribinga genda maaso subscribinge likinga commentinga tusobole okuba nga munange tutambula fenna saba mukama katonda abankuumire mweraba.